Akatambi k'omukulu Bobi Wine kaleese obuzibu abantu bangi bamunenyezza bibino ate nga ye Dr. Kano kiiza besije ebibye byeyongedde okubijja ababiri abafiiridde mu kabenje akabudde wali ku lw'emasaka olunaku olwaleero nabyo bibino ate nga ye omukulu Lwasa kye yeekola ku social media video z'obusegu zifuuse video z'obusegu ate nga ye Precious Remy n'ebinteba ekikwano kibali bubi kotadde ne King Saha byona ebirina agona agasinga waawo gavolindi ya kwa social media yugi kwa lito seto kamukwano ngenda kubanga tebyona himbye kutuusako olunaku olwaleero gyebaleko gyotuusizzaako engalo olunaku olwaleero nsuubira nti buli kimu kikutambulidde bulungi gwene ya subscribinga omulimu wakola gw'amaanyi nnyo bw'oba nga olaba vidiyozi zaffe zino gwena tannaba ekigambo ekyo ky'olengera mu kkala eya red ky'okoonako obutereevu ogenda kubanga otengaseeko ku channel yaffe eno nanga olunaku olwejjo omukyala Precious Remy yagenze n'atuwa ebifaananyi bye nga bali wali mu anemono ne Mr. Winteba naye kuliko ekifaananyi ekyasinze okutalaga ennyo ku social media nga kigambibwa okuba nti ekifaananyi ekyo kyalaze nti omukyala ono ali lubuto naye munnange social media atolowooza yalowoozezza bubi bituufu kubanga olunaku olwaleero Precious Remy atwongedde ebifaananyi ebirala nga kuliko ekifaananyi ekimu nga Mr. Winteba akutte ku lubuto ekiraga nti essaawa yonna bano basuubira omuntu omulala okubeegattako ku famire yaabwe any soon anytime from now Binteba the Wintebas bandiyaniriza omuntu omulala byebyebiri eyo e South Africa ku anemunu ya Precious nga dwo olutalo wakati wa Judith Hardy ne mwana muwala Buddy Black mama Jonah lubaluseewo Buddy Black bwe yabadde ku interview ye olunaku olwejjo yagenze n'agamba nti omuyimbi omunigeria Flavor we yajja wano mu Uganda yeebaka ne Judith Hardy ebiseera ebyo Judith Hardy ye yali Miss Uganda munnange nno Judith Hardy avuddeyo n'amugamba aleete obukakafu obulaga byonna byonna byayogera waba tabuleese agenda kumutwala mu kkooti gy'agenda okubitebeza bannange Uganda ekaye tomala gwogera kalebule ku muntu n'atakusibya Uganda wetuuse kalebule akusibya oyina okubeera onoobukakafu ku byonna byonna byoyogera weewo wetuli naye nga byonna ebivaayo njako mawaate yimbi bategeeze ate nga ye Dr. Kano kiiza besije yamiddwa bbeyiro omulundi ogwokusatu munnange Dr. Kano kiiza besije yakwatibwa ku bigambibwa nti yakuma omuliro mu bantu n'okukozingawo obuvuyo mu kibuga Kampala era nga olunaku olwaleero omukyala we Winnie Byanyima kwe kuli n'omukyala Doreen Nyonyula munnange bagenzeyo okumweyimirira naye omulamuzi yagambye nti ono tetugenda kumuwa bbeyiro addeyo mu kkomera kubanga we banaamuta agenda kudda mu kintu kyekimu kubanga embeera eyamwekalakasiza ekyalinga bw'eri ebbeeyi y'amafuta yeeyongera bweyongezi ate nno nakati emmere nayo yeerinnye bulinnyi byebyo ebiri ewa Dr. Kano kiiza besigye addiziddwayo mu kkomera era nga byonna ebinaagenda mu maaso nja kukomawo imbi bategeezi ate nga ye omuyimbi munnansi wa Amerika Sylvester Robert Kelly ono nga amanyikiddwa nga Ala Kelly munnange yakwatibwa ku bigambibwa okuba nti we yabeerera ennyo owetutumu yakabasanya abaana abato abatannaba kwetuuka ng'ayambibwako mikwano gye naye munnange omusango gwe gubadde guwulirizibwa naye nga tebannaba kumusalira kibonerezo bannange ebyavuddeyo olunaku olwejjo kkooti yamusalidde emyaka 30 bweddu nga ali mu kkomera byebyo ebiva sayidi eyo wetwogerera omwami ono ayina emyaka 55 egy'obukulu wogatta 55 ku 3 gy'emyaka 85 bwanaavira mu kkomera egyanaabeera najo yo nga tuvuddeyo abantu bana be bafiiriddewo mbulaga mu kabenje akagudde mu bitundu by'omugga Katonga ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka kigambibwa okuba nti takisi eremeredde omugoba waayo bwetyo n'eseerera n'egwa mu mugga olwo abantu ne batandika okuyita mu madinisa naye nga bo abawonyewo baddusiddwa mu ddwaliro ly'enkozi okuba nga bafuna obujjanjabi obusingako awookeeka vidiyo ako kolengera era nga embeera bwetyo bambi bwebadde era nga kitalo nnyonyini ddala munnange ayina omuntu eyayitiddeko mu bitundu byeyo osobola ate munnange okumukeberako okumanya embeera gy'alimu
Mbera bwetyo bwebadde saidi eyo naye nga tegwa omuliro ogutannategeerekeka waje guvudde gukutte essomero lya Unity Premier School. Essomero lino olisangibwa Nakatunya mu district ye Soloti era nga ebintu bya bukadde na bukadde biyidde. Tewali muyizi yenna asobodde kusevingako kintu na kimu naye ng'ekirungi tewali bulamu bw'omuntu yenna bugenze mu muliro guno. Naye nga bo abasomesa bategeezezza abaana okubeera nga badda ewaka balabe ki kye bagenda okubanga bambi bazzako byebyo ebiri eyo mu disitulikiti ye Soloti. Era nga yo poliisi yatandise dda okukola omulimu gwayo okunoonyereza kiki ekiviiriddeko omuliro guno okubanga gukwata essomero lino. Bambi tubasaasiddeko nnyo abaviiriddwako ebintu byammwe ebingi nnyo eby'omuwendo byebyo ebiri ate sayidi eyo. Nga yo embeera yeeka ye mu ggwanga lyattu Uganda abasomesa bali mu keedimu beekalaka asabaagala gavumenti yebongeze ssente. Gavumenti yavaayo neeyongeza abasomesa amasomo ga sayansi ate bo aba ata bwetyo neegaana okubongeza omusaala era nga ke kaedima ako ke balimu abaana nno balabirwako ku byalo nga bakyayaaya naddala abaana abasomera mu masomero ga gavumenti munnange bali ku byalo bakyayaaya nti abasomesa tebasomesa naye olukiiko olwatuziddwa olunaku olwaleero munnange teruvuddeemu kalungi. Abasomesa bano babadde basuubira nti nabo bayinza okubalowoozaako ate babajuliza lunaku lulala ate nno nabo bagambye tebagenda ku stoppinga kwekalakaasa embeera bwetyo weeri abaana abandibadde mu ssomero bali mu matatu bakuba nga kavidiyaako bw'okalaba yeeyo embeera eri mu Uganda essaawa zino. Mbigunedi official byeyongeredde ddala okwonooneka. Ogunedi yatwalibwa mu kkooti ku bigambibwa nti yaloga girlfriend we n'amubbako ebintu ebimu era nga mu katambi kano omwami ono agamba nti aleese obujulizi obulaga ebintu bye yabba era nga munnange bamwongeddeko n'ogw'obubbi omulala luli baali bamuwaabira ogw'obulogo. Ngenda kubanga nkuteerako omwami ono nga nnyonnyola ensonga lwaki omusango gubadde gwakuwulirwa naye tuzze n'obujulizi obulala naddala obukwatagana ku ssaawa. Omukyala agamba nti Grunedi yatwala essaawa ye nga tagimuwadde era twagala bagwongereko era fayiro bagizizaayo ku poliisi twongereko omusango ogw'okutwala essaawa nga tebagimuwadde nsamale gw'okubba essaawa era twagala gwongezebweko kubanga tugezezaako kugimusaba atakola ki atagireeta. Ssaawa zino ziraba $5 omuntu oyinza okugamba nti essaawa naye omuntu n'atakutegeera eno ye bokisi yaayo yetwagala bongereko ku musango $500 n'essimu naye yagyonoona iPhone 13 Pro Max oba yanyiganyiga ki kati eri out of use tekyayina mugaso badge blocking byebimu ku bintu byetwagala byongezebwe oba byeyongere ku musango gulo gwetwali tuwaddeyo gwa trespass weyongereko gwa theft ne malicious damage of property. Grunedi avunaanibwa omusango kati oguliwo ogwa trespass, criminal trespass ne threatening violence nga bw'olaba eno reference criminal trespass and threatening violence gy'emisango egyamugulwawo. Grunedi yagenda maaso n'afulumya oluyimba lwebayita weewanika ex kiwulire byebintu ebimu byetugamba nti byeyongera okuvuula ekitiibwa kya kilanti waffe era tumusaba akikomye era oluyimba olwo tumusaba
taluyimba wantu wetyo gweri naye ngate ye omuyimbi King Saha yavaye mabegawo natulaga amakage amatidi bona ngali mukuzimba eranga mu bifananyi gego amakage munange olunako olwalero King Saha tumulabyeko ngali mukulwanagana ne baneiba be insonga za ttaka eranga munange chivudde kukubo lino erigenda ewa King Saha balirwanira ne neiba agamba ekubo lino lyange togenda kubate ngo isawo ebintu byo ne King Saha agamba ekubo wenali ngula poloti eno nekubo naliguliramu eranga munange lweru chalo olukoledde side yawo tuba twakava mu byaka bakokulwanira ttaka ate kati King Saha naye asitudde buto katulinde waje bina gwera nja kubanga byonna nkomawo imbi batusako eyo nga tuvuddeyo ye ex wa Diana na batanzi Lwasa Emmanuelo obutambi bwe obw'ekisego bufuuse obutambi bw'ekisego olunaku olwalero waliwo akatambi akafulumye eranga yeye nyini yalimu n'omuwala nga bakola ebintu ebyekintu ekikulu si kibi okubikola naye ate okubiteeka mu public we wabeera obuzibu akatambi ako katalaze nnyo ku Facebook kw'otadde ne Snapchat gyekalyeyo gyekatalagira Lwasa afuuse Lwasa gwe n'atannakalabako osobola ogenda n'osaakinga ku Jose the blogger yakataddeyo dda wali ku Facebook nze sisobodde kateekayo okusinziira ku YouTube community guidelines naye nga wenna akaagala osobola ogenda n'okasinga munnange ekko akatambi ka His Excellency Bobi Wininga auga kano kaleese obuzibu bannayuganda bangi baavuddeyo ne boogera ne bagamba nti mwana gwe oyagala kutukola ki Uganda esuubiririmu gwe gwe lwaki weesuula mu mazzi nti owuga munnange at least wandibaddewo ko abantu nga babiri abayina okukutaasa omukyalo ono naye yalanja ne bubwe kw'otadde ne Auntie kaduka ate ono ye yakabyewo kabi ngenda kubanga mbalekerako obwo vidiyo obwo bubiri tusisinkane mu vidiyo ejjako mweraba ajja siri musanyufu zenandi kwa umasuka nasobedwa nagenzo kutuka ku TikTok nga video eri shared atenga buli ya comment nze musanyufu bichebyo bya mwabadde musanyukira omuntu bwakubuza wabadde osanyuka cho inza gamba ki nyabo wabadde inza gamba ki nti oli musanyufu kuki mbolo kuba mwana wa ntikaduka ye kanyuze mazi teriali wo enyanja yonna eriche ina yebana mwe naye banange president wangu omwagalwa wange president kamfukamire ku mavivi mukwano president wangu omwagalwa president wange mukwano tochidanga munze gola basina muwaddo omutima kameme tekuli nze gola banasuze bubi video rwantu sekone ngamba banange omwana ayagala kukola chichine gwanga damba esubi lyo noyagala olituyiwe banango omuntu ngaalabye ani yakudirectinza okola ebyo ani yabadde directa ku kamera gwe njagala okumanya nnyabo naamuleka nkwagala nnyo munnange bannaye nze nsinga okwagala ndowooza mu Uganda yonna naye pulezidenti nkwagala oli mulamu mukwano amazzi galeke amazzi ononywa ag'okunywa ag'okuwugajira ogalese buno obudde bwe tuli mu nsi buli seefu toli seefu kasita olaba nga tolinawo bakuumi bakuwabula nze olwomba mmanya nti toli seefu nyabo nkoze ntya bannanga amabeere gange nakati gatandise okutonya omutima gunnumira omwana oyo omwana mumugambe nti omumaama we tali bulungi tali bulungi omutima guganya okukakkana edi mutwe mwetemusobola kumukubira kusiru ne mugamba neddeyo gy'olaga si watuufu kyokka mwenna mwabadde mumuwaga wano nga muli ku TikTok go go our president go we love you tulinako okunywa bakayita vibe vibe bakaita vibe akokunywa kano tekaliimu mwenge naye kakunywa kalungi osobola okuba ng'okanywa essaawa yonna n'osigala ngate owulira eddekende bakaita vibe that drink is called vibe nedda bannange bino byonjogera sifujjo bannaye njagala Robert Kyagulanyi Ssentamu bannaye singa omuntu asobola okusala ku mutima gw'omuntu n'amanya omuntu waba amwagala nze nabagamba siringamwe nti waba oyagala omuntu omulinda kufa mwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange naye temuddamu kumukkiriza bintu byakugenda mu mazzi alina kubeera ku lyato amaato ge gabuze mukamwana
eliato, eliato mukwano for the safety. Oyo gwolaba kutensi namba jina bwati nyabo. Kasoke nyize, kasoke nyize. Bampulye dobozi litandise okufa. Wande? Mbega hili deba nange, nze kare ngomu za demu, chinde kere mweche chitiwa. Neme kulaba mwana wangu, mazima mweja mwesati, go our president. Na sembera wali, natuko kuchiba weji semba ya mwenane mweka na mwewe president. Yukati ayo sikai, ayo sikai. Mwaba demu kwa gira mukati, is that, that is a sky? Is that a sky? Mbela ya mtu alami okumera musinga, uli mtu ajirimu muli wangu. Bantu mwala wakize ya wade sky. Is that a sky? Uwi. Na uli nageza kula angabuka bo ya buse mechenda na katechina danguru. Erale ero sisobo dekola mba dengeze kufuna kalango kano. Mpozi nejidala. Kwa gira kumwana wange bantu mange banda ebitwa imumu muleke. Mama nchimanya manyoku uga na ebili ebisera biyashuka. Ina kumera kuliato nyabo. Awatali kubanga ya gala kugenda mundisa kutaka. Obo mfuna. Mbega hili de. Mbega hili nomza nyabo mleki. Mwagala nete. Nchikore. Olwa kubanga mwe justi. Nzoko mwagala kati nejewo temuda muku kiliza mwana oyo kukola bintu ebyo ebyo ebintu nedda sibya alino kukola ebyo ate mwenane mukube engalo temuda muku mukubira engalo nga tali kulyato nga ali mazzi mwe mumanye ebiri mazzi awo mumanye ebiri mazzi abasajja ebayinza okubanga nayo gyali babya babituusizaayo dda mwe bana mwe naye nga yabakola kyokubanga mumulimba okwo kwabadde kulimba yo si sky mbugo abana president oyagala tubanyonyole tutya ntye yalina okubeera omukulembeze gwe twalonda naye yetta okwo kwetta ate mwe mumusindikiriza mwe mumugamba nti abalageko ku bulamu obwa bulijjo bwabeera mumufaaki baana mmwe ali abaloga mwe mumwegayirira abalage ku bulamu obwa bulijjo mubwagaza ati obulambo obwa bulijjo mbwagaza ati n'ebyana mmwe obulambo obwa bulijjo mbwagaza ki mbusaba tulage ku bulamu obwa bulijjo buli bwe wakola nga mubwagaza ki badete mmanyi ti kati ebintu byakyuka mukulembeze nyabo walala beyo nga bajja mukwatanga bajjira ku bigere babaleeta wakanyonyike mwe bamusata ne bamwongerayo ekitiibwa gisigalewo baana mmwe mwemalamu nnyo go mwade mugamba agendeweyo eyo balaga yeyo yana mmwe nze simanyi kangende kamocha n'ekifuba kyeyongedde kangende kamocha njagala bonna bensangayo banyinyonyole kyavudde kuki simanya gyali sinamuwuliza he's not dead simufunayo gye mwabadde muwagambwa akkirire mbwawuge si walungi kati ayagala mbeere wano mukaye manemwe temukoba kundawangaaa madamu wangu na wala mukole ebintu ebisindikiriza bannammwe mukukaaba mulidakiika ne mukola ebintu ebisindikiriza bannammwe mukukaaba nina emyaka ekyange gikyakaabagala ate mulina ettima mumanyi okuwaga mugenda ne muwaga omuntu go our man go mukwano wugira mu swimming pool oba wakwekanyuga gwe kasuli kati mazima tolabanga bagamba nti akasuli akamwe kava ku nyumba tetonya wallahi billahi tallahi akasuli ko bwe kava obwe kati teri aliddamu kwogera ku politics ekyo nkikugambye mbadde nkusaba
amaziga nyanja mukwano galeke oba gali Europe oba oli Buyindi bakuteke mu swimming pool ekebejjebwe oba kekebejjebwa ekebejjebwe oli okogende mu ndayira wallahi billahi allah no malogenda teri aliddamu kwogera ku politikisi ay kalas kalas Katimbo ali Netherlands tobulira mukano banange omwana omwana mu controlling people tweet mu tweetinga mu mugambe byokulambula bingi abireke mu mugambe asigala bakulembeze bannewe baliwe bamuyitidde Yabo kano ate kano ze Netherlands chitalo mumugambe omwana musobola mugamba ti ayo side waleke asobola naddalo waleka mukama katondo omulamba mamanze bana mwe munkabiza omwaka guno gonna bukyanga gutandika munyungula maziga nayenda ira mutabani wange tali basonyiwa byonna mubikoze munkabiza munjereze mwononye buli kimu mufumbo bwange mubujjewo ndayiraga katona mu group president gwe kya bugagga kyokka kyennyina nzenga Auntie kaduka toddamu tobaako kano gyoyingiramu mbogenda kulambula bijja kugwa nkwega yaya ate bwekyogedde n'amabeere ne gasaanuuka toddamu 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 mwana gwe mwanange mumuleke mwananga alina kubeera ng'ayimiridde katuuti ng'ayogera ku byabufuzi naye lwaki mumuyinako ettima pulezidenti nasiibye lwakubanga gwe mukwano nasiibye nze gw'olaba siinako endya oluvannyuma lw'okulaba mu mazzi kati ate nasiibye dry nabadde ndya kawungeezi kokka naye bampadde vidiyo ng'oli maama nyabo olegamba kiki kino ani yamutadde jagala kumanya avunaanyizibwa ku kamera ng'agwa mazzi mugenda kuntegeera mugenda kumanya ky'omuzadde ky'anoonya mwana mazima ne mumuleka n'abuuka bwe kwi ne muwaga Mwenye choku mga mati bandange cho si chitufu mwana kwe. Si chitufu, si chitufu. Sasa chiwagide, haba chiwagide, haba chiwagide. Yaba deku kamere bibuzo liogendo kubuzi wanga mkwami ya wanawe kapa. Era nete geke rangu nonya. Mazima singa waliwesha mtu seko. Fekati abana tu andi bagambia tuchi abana wana wali kusomele bagamba chagulanyi wafugira tugenda kudamkulia maziga abijanjalo chagulanyi wafugira tugenda kubatulia emere yenka na kane center school fees uge batu saba mazima renge mumanyimu ebintu ebera mazze ebitambula yena na wanike mikona namuka yabuse banange yabuse sichagala Echo cho sichagala era sachagadde mukamwana echo sachagadde n'abalala ababadde wo sachagadde sachagadde n'eminyira giri mu kumpitamu Neje bakwatidde video ya tujune nayo omwana ono omwana mwe mubimugamba singa temumugamba ne mumugamba bandange ekyo kireke kati bonna bano badani magic omwana nagenda nadali akwate filimu ya tujune oluyimba lwa tujune mwena ne musirika nga nawo mumulabanga ebanayo okuba mwana wa Katonda yatumwa namwe mwina okubeerako bwe mumukontrolinga wadde mwana wa Katonda naye nedaze gwe president togenda kunkaabya maziga ngakoma leero era mwenziramu okuwulira ekikyamu ndayira wallahi billahi tallahi omuntu eyabadde ku kamera bw'otavaayo kunneetondera tojja kukyagala ngenda kukusiba ensi yonna ng'eraba eyabadde ku kamera
Hello, eya badde ku kamera oyino okujja osobola okunziza meme nza siri musanyufu yabadde wali wabadde kufa. N'abagamba bw'agenda Amsterdam mufuna eryato kwababeera kati mwatandise omuta ssebo agwe musabirira naye nga kiki wulira obulumi obutabute ate kati tebuvudde ku bigere butandikidde ddala kuva ku mutwe kati mpulira buka kiki ddala. What did I do to you people? Nze nnyina munkubye munyonoone munsize enziro mumalawo kati ate omwana wange gwe mutandise okuwaga nti kamazi kamazi googo mwalabyeko abantu mu mazzi gaddagwa mwalabyemu abantu kati singayo naye naye singa teyakomya omwe mwandindabye mwandindabye mwandiwulidde ebinvamu mwandimpulidde ebinvamu mbabuulira muka mwana kuuma omwana oyo okimanyi nti oli lubirizi lwe lwadwa ddyo olubirizi olutakoonwako olutagambwako edi mutwe ebibuuzo byenjagala okugyawo okubabuuza mugenda kubiddamu kumukumuza sisaga omwana wange omwana bannange nampeereza ka vidiyo no naye anzise mufollowinga naye akusimbadde sinakalaba nze nandibikkiriza ebyo we nandimugambye diriiti nandimugambye diriiti naye kati mwakafunye dda kati nebwa diriiti nga tebikyagasa nandimugambye mutabani diriiti njogedde oyagala kunkolaki oyagala kunkolaki baana mmwe essuubi lyonna mulikutte mulifunyafunyiza bantu mmwe mulina ettima kangalansi onaŋŋambye mugenda ogula akatambala ka kotoni nja kusasula sesimu za butambala bwa kotoni nze ndi munyankole tumanyi nogikwata mu ngalo ate olaba nkuyambye nenfuna akatambala oyasa mwobadde ki nkuyambye nenkwata ne kano ate era okyayasama bwe naatandika okuteeka mu ngalo bw'otayogere omuntu yenna yabadde ku kamera sebo mwena ne muwaga naye nga muwagaki nze nviiremu awo ebbanga lye tukuumidde omusajja osinga mulimanyi buli kamwogerwako tulina okukamutuusaako ebbanga lye tumukuumidde mulimanyi mwe ye lwaki muli bali bankwe mugwamu mangu mutyo ako keekasubi kokka wallahi kino nkyogera nkijja kuntobo ya mutima.